Tusaba nga bulijjo munyiikire okwekolera mmwe mwennyini okusinga okukaabirira n'okulindirira nga babajja ku mulamwa nga babawa obunyeebwa. Mbasaba Katonda abakuume. Long live the King of Buganda. Long live Kabakarona. Long live the pride of our land. Long live, long live, long live, oh long live, oh long live. Wala bannaffe bannakigwanyizi abayimirira eno n'eno balya mu lulume ne mu luzise. Abantu abo mwe mubamanyi, nze sibamanyi, temukuba nnyo mu ngalo. Mubegendereze buli wamu babeerawo. Bwe muba mulonda ekyo mukiteeke mu kugundi, oleme kugamba bugambi nti nnonda wange naye kasita omulabamu kawebolingi, awo omanya nti oyo tajja kukuggusa, kibanga alaba kyakola bibye. Naye twetaaga abakulembeze abanaasimba ensonga, abanaasimba omwoyo gwaffe ogutafa, era abatajja kutulyamu lwa Yuda. Long live Kabakarona. Tubeebaza bulijjo olw'okubeera abavumu n'okulemera ku nsonga ezikwata ku Bwakabaka bwaffe. Tusaba nti temuddirira era mwewale abo bonna abagufudde omuze okwerimbika mu mateeka agatali matuufu okusobola okunafuya mu Bwakabaka. Kino tukirabye emirundi mingi. Abakulembeze mu Buganda ku mitendera gyonna tubeebaza. Mubadde banywevu ddala mu mbeera zonna ezitwolekedde. Mikwano gyaffe mu Uganda ne mu nsi endala muwagidde emirimu gy'Obwakabaka. Tubeebaza nnyo olw'okukolagana naffe. Twalabye effujjo lingi nnyo e Kawempe, era twalabye effujjo lingi nnyo mu bifo ebitali bimu. Bannaffe abamu badde bali mu kemuyita akamyufu. Emiggo abamu gy'abalidde gyafiseewo ne bagikuba ettaka. Naye tugamba nti ekyo tekyetaagisa. Mukkiriziganye, asinze asinge, gwe bawangudde bamuwangule. Nali simanyi nti abantu nga bakubya akalulu emisana kakusimba mu mugongo, ate omuntu basobola okulangirira omulanga mwenna mwabaddewo. Ekyo nalabye kitya, naye neŋŋamba ate ekyo kisoboka kitya? Oba abantu musimbye mu mugongo, layini ate neyeeveera oba neerinnya, ekyo kiri mu bye neewunyisizza. Naye nga tusaba busabi nti bwe tuba tugenze mu kano ke tutalaba, omuze ogwo guleme kudda, tusobole okutambulira awamu, asinze asinge. Hey, hey, long live the King of Buganda, Buganda. Akaseera ke tuyingidde ak'ebyobufuzi gwe gumu ku miwaatwa abalabe ba Buganda gwe batera okuyitira. Mbasaba mubeere bagumu era abantu ab'engeri eyo mubeekengere. The King of Buganda, Buganda. Long live Kabakarona, Buganda. Tusiima n'okwenyumiriza ennyo mu bantu ba Buganda abali mu byalo, abali mu bibuga, amasaza, era n'abo abali ebweru wa Buganda ne Uganda. Wakati mu bisoomoozo ebingi ebiriwo ensangi zino, mulwanye masajja okukuuma ekitiibwa kya Namulondo. Tumusiima olw'emirimu emirungi gy'akoze ng'okukunga abantu ba Katonda mwenna, okulwanyisa ekirwadde ekya mukenenya, okulwanyisa obwavu n'obutamanya awamu n'endwadde. Tusiima nnyo ebyo byonna by'asobodde okukola, n'okusingira ddala bannayuganda mwenna okubateekamu essuubi ti byonna bijja kuteerera byonna bye tusangamu okusoomoozebwa.
of Buganda. Long live Kabaka Rono. Neyanziza olwaleero 31 Kasambula gwe gw'omusanvu 2025 olw'omukisa gwempeereddwa okuweereza obubaka eri Ssaabasajja Kabaka ku matikkira ag'emyaka 32. Nze Dr. Dennis Daniel Semugenyi ndi mutabani wa Misaaki Kironde agalamidde ekyanika Kasawo mu Kyaggwe. Ndi muzzukulu wa Tebera agalamidde ekitende mu Busiro. Ndi muzzukulu wa Donozio Daniel Semugenyi Kiwamirembe agalamidde ekitende mu Busiro. Ndi muzzukulu wa Gabunga Sirya Mamba Amazinywa Akabbiro Mukuya. Ndi mutabani wa Anna Mariam Nekuze agalamidde engalunkalu mu Bulemeezi. Nva waggulu nga ŋŋamba nti twebaza omutonzi olwa Ssaabasajja Kabaka mu nsi enyinyitiddemu okweraliikirira olw'ebiriwo n'embeera y'ensi ekyukakyuka. Tulaba obusukkulumu bwa Ssaabasajja n'emirimu egijjudde omuganyulo ng'akabonero akalaga nti Dunda yatumuwa ng'ekirabo eky'omuwendo mu biseera by'ensi mwe tuyita ebisoomooza. Kyenva nnanga nga njogera nti wangaala ggwe luwangula lukoma nantawetwa kalaala nkoma kiryo Sserulanda omutanda wa Buganda oli mpagi mu Uganda Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi gw'Ejjinja Eriasa Olwazi. Amannya ge Kabaka galimu amakulu ameekusifu n'obubaka obwoleka n'okulanga nti ye muzzaŋŋanda mukuŋŋaanya atanyigiriza muntu omugaba mikisa. Ye mmunyeenye ereeta ekitangaala mu byafaayo bya Uganda era gwe muliro ogukoleeza essuubi ly'Abaganda ekitiibwa kya Buganda ekyava edda kwe kyesigamye. Emyaka giweze 32 bukya Bwakabaka buddamu okutojjera. Tujjukira mu 1993 Enaggalabi Buddo. Oluvannyuma lw'emyaka 27 bukya batiitiizi b'ekiseera ekyo bawera Obwakabaka. Yatikkirwa n'addizibwa Namulondo naye n'asiima okulamula awatali kwawula mu bantu n'atakulembeza bitiibwa byalina ebingi n'asembeza amawanga gonna n'aba ekyokulabirako eri abakulembeze bonna. Tujjukira emyaka 5 egyasooka nga Kyajje alinnye Namulondo ye yatandika na kuzzaawo lukiiko obukulembeze bw'ebika n'okuzuukiza ennono zaffe n'abbulula ekitiibwa ky'Abaganda nabo okwenyumiriza mu buwangwa bwabwe n'okumanya ensibuko zaabwe. Obubaka bwe obw'enjawulo bwazze ayogera bukoze omulimo ogutenkanika okutebenkeza eggwanga, okunyweza obwenkanya, okumalawo effugabbi n'okutumbula ebyobulamu wamu n'okwewaza enjuyi ez'enjawulo ebikolwa ebitabangula emirembe.
okugeza mu 1994 Ssaabasajja yatugamba obuwangwa bwaffe tebwattibwa wabula bwatemebwako ettaka. Ke kaseera tuliziikule tubwerulire butinte buto nate. Kabaka era mu 2002 yatulambika ku nfuga ennuŋŋamu eya Federo. Amagezi ge yatuwa yagamba nti obumu obwannamaddala tebuyinza kuba bwa buwaze, bulina kusibuka mu kuwaŋŋana n'okussa ekitiibwa mu ndowooza ezitafaanagana. Ensi efuba okusangulawo obuwangwa bwayo era luliba lumu nayo neesaanawo. Ku by'obulamu, ettaka n'ensonga z'ekayunga mu mwaka gwa 2009 bwe yatangirwa okukyalira Kayunga mu ssaza lye ery'e Bugerere, waabalukawo okwekalakaasa okwateeka Uganda ku bunkenke. Kyukyu yatukweka obusungu bwe kwe kuluŋŋamya mu bukkakkamu mu ddoboozi lye eryamulengera n'alabula nti tetuli mu lutalo na muntu yenna, tuli mu masaŋŋanzira, tulina okusalawo obutayokya lutindo kwe tusaabalidde okutuuka we tutuuse. Mu kusoomoozebwa kw'amasiro g'e Kasubi agaayokebwa bannange omwaka 2010, Beene teyakankana. Mu 2011 yalambika enteekateeka z'okuzimba amasiro obupya. Yatugumya bwe yayogera nti amasiro gaayidde, naye obuwangwa bwaffe buli munda mu ffe. Abaaluubiridde okusaanya ate baakolezezza bukoleeze munda mu mitima gyaffe. Emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka nteekateeka emu kuzisinga okwettanirwa ebitongole eby'enjawulo mu ggwanga. Y'omu ku kaweefube w'okumanyisa abantu ku kulwanyisa akawuka ka mukenenya n'obulwadde bwa kansa. Mu 2015 Omuteregga yawabula n'agamba nti tewaba muntu yenna yeetirira ku kikwata ku by'obulamu bwe, lwa nsonga ffenna amaanyi gaffe ng'abantu gayimiriddewo ku bulamu bwa mibiri gyaffe. Yajjumbiza abantu okwekebeza akawuka naddala abaami wamu n'obutasosola abo abasangibwa nga bakalina. Mu biseera bya ssenyiga lumiimamawuggwe COVID-19 ensi yakosebwa nnyo. Ssaabataka yayongera okunyweza obuyinza bwe olw'okuvvuunuka embeera y'obukosefu bwe yayitamu emyaka 3 egiyise. Dunda naye n'aba wa kisa n'akuuma omulangira wa Buganda gy'ali emmengo alamula. Fenno aba EBTDI Every Birthday Tree Day Initiative kyetuvudde tusitukiramu tubakoowole mwenna abaagala Ssaabasajja Kabaka musimbe emiti egiwerera ddala 32 ng'ekijjukizo ky'emyaka egiyise bukya muzzukulu wa Muteesa atuula ku Namulondo ye. Nga tujaguza emyaka 32 egy'amatikkira, tukubiriza mwenna okwegatta ku EBTDI okunnyikiza enkola y'okujaguza amazaalibwa nga buli muntu asimbirwa emiti
egyenkanankana n'emyaka gy'abaaweza ku mazaalibwa ge. Na buli mazaalibwa musimbengawo omuti okwebaza Katonda eyatuwa Namunswa. Azizzaawo n'okutumbula olulimi Oluganda nga buli w'otuuka mu Uganda lwe luvuga. N'ebimu ku ebyo ebiyimusizza ennono za Buganda gy'emipiira gy'amasaza. Emipiira gino gyongera ku bwa Sseruganda n'okukolera awamu naddala mu bavubuka n'okusoosowaza okwenyumiriza mu nsibuko zaffe, okuyita mu mizannyo n'okuwakanya okw'emirembe. Yakuwa yatuwa, n'ayimba ntya ne sitenda nze omwana w'ekitende, obumanyi, obwogi, amaanyi n'obuganzi bw'oyo Jjinja Eryasa Olwazi. Waliwo ekyenjawulo ku kabaka ekireeta abasoga, abakyoli, abateso, abanankole okwenyumiriza n'okwegazaanyiza mu Buganda gy'oba nti basibuka ku kaalo. Obuvumu ke butaliiko ggwanga, nga n'amaanyi si mwenge nti gukwata wa lulyo agutamidde, n'ebitiibwa obutakoma kuba bya bufuzi, nange siisobole wadde okubabuzaabuza nti manyiiyo n'omu akira omwana wa Luwangula Muteesa owookubiri, Ronald Frederick Muwenda Mutebi owookubiri, okuba ow'enjawulo mu kugatta abantu, okwegombesa, n'okuba n'eddoboozi eritanyoomebwa, nga buli kyayogera kikola byafaayo mu Buganda ne Uganda mutala ku mutala. Amannya gaalinako obwannannyini mangi: ye Ssaabalongo, Luwangula, Lukoma Nantawetwa, Kalalankoma, Kiryo Sserulanda, Cuucu, Beene, Namunswa, Jjinja Eryasa Olwazi, gonna ago n'amalala gendi kutegeeza olundi, gooleka obunnabbi n'okwanjuluza obulamu bwe ng'empagi luwagga, ezimu ku ezo Uganda kweyimiridde okusobola okulaba ku ssanyu ly'ekyalabyeko n'okusigaza essuubi ery'okubbulukuka mu ebyo ebikyatubuzizza embiibya. Ffe abaliwo tugamba nti kasitaamu ali alamula. Eby'emabega ebyatunyiga bituyigirize okuba abavumu. Tumuyigiddeko bw'atulaze nti obukulembeze si kuleekaana, naye kuba kyakulabirako ekirungi, okuwuliriza, okuwa abalala essuubi, obutasirika nga tuvaayo okwogera ku binyigiriza abantu baffe. Mu 2021 wakati w'akasambattuko akaaviirako abasoba mu 5 okuttibwa olw'ebyobufuzi mu kalulu, bwe yali ayogerako eri eggwanga ku ddembe ly'obuntu, yakyatula lunye bwe yategeeza nti abantu tebasaanye kusibwa, kutulugunyizibwa oba kuttibwa lwakuba na ndowooza ezitafaanagana na zaabo be bavuganya. Kino kirina okukoma. Yayongerako n'agamba nti tulina okuba abavumu, twewale okusirika ku nsonga ezikosa abantu baffe n'ebitundu mwe tuwangaalira. Obukulembeze obunaazimba Obwakabaka ne Uganda ng'ensi ey'awamu bulina okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu, eddembe ly'okusinza n'obuwangwa. Abantu baffe baweebwe omukisa okwogera ebibaluma, kibasobozese okwesalirawo n'okwetegekera ebiseera eby'omu maaso. Ebigambo ebyo Tabaaza eyamulisiza Uganda mu kaseera ako. Nakaakano
nga Uganda eyingidde akalulu k'obukulembeze bw'eggwanga, eddoboozi ly'omutanda bukuumi eri abo abatulugunyizibwa era litunuuliddwa nnyo nga lye limu ku ssuubi lye tulina erinaataasa n'okutangira okutyoboolebwa kw'eddembe ly'obuntu. Nfundikira nga ŋŋamba nti twebaza Omutonzi olwa Ssaabasajja Kabaka. Wangaala ayi Ssaabasajja Magulu Nnyondo Mwenda Mutebi owookubiri. Hey, hey, long live the king of Buganda, Ruganda. Long live Kabaka, Rana, Rana. Long live the king of Buganda, a reign so proud, so strong, so bold. Long live the king of Buganda. Long live Kabaka, Rana. Long live the king of Buganda, a reign so proud, so strong, so bold. Long live the king of Buganda, Buganda. Long live Kabaka, Rana, Ruganda. Long live the king of Buganda, a reign so proud, so strong, so bold. Long live the king of Buganda, long live Kabaka, Rana. Long live the king of Buganda, a reign so proud, so strong, so bold. Long live the king of Buganda, long live Kabaka, Rana. Long live the king of Buganda, a reign so proud, so strong, so bold. Long live the king of Buganda, long live Kabaka, Rana. Long live the king of Buganda, a reign so proud, so strong, so bold. Long live the king of Buganda,